Nakola recently story yamwe. I think yajikuba ku YouTube, so I just wanted a little information. Abantu bali bambi olusi mulimu abasonda ka sentence limu by informing. Yeah, so baby ali buried obuyambi bukyetaagibwa in that process of burial. Ebyo n'ebisingawo bitekebwamu ensimbi bannaffe aba Beaver Organic ne ba Baron and Sons bonna ba sponsors bafokosaako ba First Grade Designs. Ndi mwennyamivu nnyo eddoboozi lyange muliwulira libula kuyungula ziga nga sinnabakubuulira lwaki nzize ndi munyivu oba ndi mwennyamivu mutima. Kankujjukize nti oyo gw'owulidde ali ku ssimu ye mwana muwala Brisha Cash, gwe bw'oba fani we oba ng'oli fani wa Vicky Exclusive oba fani wa Wonderboy UG, njagala tutwale ebigambo bino nga sinnatandika nsonga ntuufu. Kansooke nkusaba katono konna k'olina ne bw'oba olina $10,000 ebitaano bambi atuyambe omukyalo ono. Omwana yafudde abebi ow'emyezi esatu bambi, gwe nakolako story kambikuwe mbikutandikire bwenti. Emabegako which tenaba kuwera nakola story wano ku Wonderboy UG ne ku Vicky Exclusive, nera nembera nga mbagamba Brisha avuddeyo natwala neighborwe mu ddwalire Mulago. Omwana wa neighborwe eyali afunye obuzibu obutanategerekeka paka ne mukufa kwe, of which nti Brisha Cash aina byatunnyonnyodde abasawo abye babagambye nti oli awo yebiviriddeko okufa kw'omwana ono. Bangi kumwe kansooke ntwala omukisa guno gw'okubebaza buli aina kye watola n'owaayo ku bulamu bw'omwana ono. Nkimanyi Mukama tatusobozeseza akubanga omwana ono obulamu bw'ensi abutonda asobole okubusigala mwawulire obuwoomi n'ebibala ebiri mu nsi eno. Wabula Mukama ayongere okugumya gwe eyakwata ekikumi kyo anooyamba bebi ono. Mukama ayongere okugumya gwe eyali alowooza okuba nti oyamba oba gwe wenna eyateekamu essaala obulamu bw'omwana ono. Bebi afudde nga talina na linnya. My goodness, kibi nnyo. RIP baby, RIP, kitalo nnyo nyini ddala. Baby bambi, obulamu bw'ensi bwatyo bwabusiibudde. Sigenda kunakuwalanya ate nkunakuwaze naawe alaba. Wabula kyennyinza okugamba nti baby afudde ayina emyezi esatu era nga waafiiridde nga sente empitirivu zemusonze zitaasa obulamu bw'omwana ono. Era Brisha Cash gwe ngenda okusooka okwebaliza ddala, yavaayo n'amuteeka ku kamera era nange n'angamba nti Vicky nsaba omwana ono bambi atubeeko etofaali yetumutonnyereza mu bulamu bwe, of which kyenkoze naawe Queen oba King akyogenze maaso n'okola. Ngenda kuba nkuwa phone call eyo nga bwe ndi recordinze nga nkubira mwana muwala Brisha Cash nga tuogera ku mwana ono ambulira byagenda bitya mu ddwaliro. Ekisinze okuluma nakazadde ono bambi, omwana we waafiridde ku myezi egyo esatu nga tategedde na bulwadde kibumuse, kubanga bwe wojjukira story yange gye nakola nakunnyonnyola ebyo ebyanyinnyonnyolwa nti omwana oyo baamuleka bulesi mu ntebe maama we n'agenda aleeta amazzi, wabula okukomawo yasanga omwana oyo mu ntebe nga tavuddemu tagudde nti oba alina obuvune. Wabula okusinziira ku results ezivudde mu kufa kw'omwana ono akiraga nti oba oliawo yalinga eyalya ku bintu ebirimu obutwa bw'emmese, ate ye maama agamba omwana yali talya. Jukira omwana wa myezi esatu akyali mu prosesi ya kuyonka buyonsi, kitegeeza nti maama yatandise okweralikirira nti oba oliawo waliwo omuntu kalitima bwe kiteeberezebwa eyawa omwana ono obutwa. Kibi nnyo bw'obanga omuntu bw'otyo wakikola, tetugenda kusooka kusala musango. Wabula nkimanyi nze kennyini ngenda kufuna obudde njogereko n'omukyalo oyo tubeeko obuyambi bwonna bwe munaakwata ne mutusindikira obuyambi. Mbakakasa tugenda butwala on camera twogereko n'omukyalo oyo atumubuulire, kubanga batugambye essaawa zino enteekateeka z'okuziika zeetaagisa, enteekateeka z'amaziika g'omwana ono zeetaagisa. Jukira maama ali single mother, omukyala ali obw'omu munna bwa nnamunigina, ebya taata teyeetaaga kumanya olw'ensonga ez'okungulu n'ez'omunda. Ffe bwe tunaaba tufunye akadde ne tugendayo nga mulina obuyambi bwe mumuwadde, tujja kukakasa nti abantu bano
bafun omuchalo ono mumativu era tugezeko kola follow up ne wankubadde yagambye tayagala postmortems okumanya ekitufu ekiso mwana we ayinza okufuna ebirwadde nga pressure n'okutandika okususpe akola ki munsonyiwe muko ku luzungu olwo okususpectinga abantu nti oba oliye yakikola oba oliyo yakikola bwe kibanga ddala kitufu omwana we yafudde butwa oli ku Vic exclusive Wonderboy UG kankweka video kano then kagenda kubera kawanvu muko malenkuwe ne phone call neenga kansoke nkujukize nti Biva Organic akujanja bendwadde ezamanyi ngate aye azgonza ajanja bisabutonde obwafu obwa wano eddagala eryebirime eddagala eriva mu birime eddagala eriva mu middo ejenja ulo ye Biva Organic atera n'obwavu solo buvamu ngowe kutte ku Babylon and Sons abasangibwe ekireka wali eri ku Kamuli Road Biva Organic asangibwa ku Access Building ku ground floor ku Rubaga Road yao kale katugende butelevu mu story yafe oba mu video ne phone call ya mwana mwala Bisha nga tufuna Empire Baby ono we miezi 3 mukama gwajulu de na jambla mbwenseno. Don't forget to hit the subscribe button abobera mpya ku YouTube channel zange zombi Wonderboy UG and Vic exclusive. Okay, nze I sign out kambarwe obako ana wafugas wademo koda omshalo na mumumanyi aino mwana muradoya omwana yali wansi nyaka chechizibwa ekiriwo omwana bambi amazina atufako omwana ya baby kutubede tusondira sente bambi amazina atufako mkama muje mubulamu wenseno niyata natatuhi na chakona nsijesi chini to gamba kukuka mama miona agumu cause mkama ineso nga bacha chilese buwacho then nature chini uza bagamba kubebaza isala za mwe wale kusaba abasaba dotole chitona chabaina mwe wale nyo bambi mkama abadizo unika tuwakua kuzibu buliwo amona tavanina mutuwa bibu bali batu wabukade bubili chitundu okumujanja bakuona bulungi naye mukama akigiza omwana nava mu bulamu bw'enseno bibi batusabye akakadde kamu batusabye akakadde kamu so faza tulinawo tulina emitwalo 7 8 era nga gyava mu mmwe gye mubaza mubadde musonda nze nga sofa nabane nakafuna emitwalo 7 8 era gye tulina waneeno so kitegeeza wabulayo emitwalo 2 2 emitwalo 2 2 okuwera akakadde batuwa omwana waffe kosi tebagenda mutuwa ate nze nga nze mbadde saagala asula waneeno wanaasula waneeno bagenda tuongeza mu bbiri nenga mami kyolina okumanya abantu bange bakwagala nnyo sikulina olina kyogamba abantu bange simanyi kuba kyenna lyagadde okubagamba sina nnyo kyamaanyi okugyako okubeebaza kubeebaza bannange muyimiridde wamu nange tugezezzaako kyonna kye tusobodde bamami badadi bannaaba emikwano mugezezzaako okuntaasa naye mukama waakyo bwasazeewo omwana atugenzeeko naye ekisaawa zino sente zemutusondeddeko badde kutabulako emitwalo 2 2 era nga Bisha w'abagambye munansonyiwa siri bulungi kambe kino masingo mother talina ayamba omwana nga ovudde ku ekyo balina omutransporti nga bamutwala ejjinja bagenda muziika jjinja wa jjinja busede bamutwala jjinja busede naye nga bambi munyambe tulabe sente zo nga ziggwayo bambi munyambe tulabe sente zo nga ziggwayo naye nga bambi mwebalatubeererawo tebibadde birungi ebivuddeyo naye nga mubaddewo bambi abantu bange mbagala. Okay, let me get my notebook here. Let me just note down. Baby, what did I do with it, Annie? I don't think it's a funeral. For the time, that's what I told you. I'm not sure. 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 Yeah, so we will tell you. Of course. Because it's a man, it's a fish, someone now, we're going to. I'm so just here, I'm going to.
yamubuza ko kimu omwana mwali muteze obutwa bwe mese mungi so alinge yali aweleddwa obutwa oba wasimanyi nakumanya nenga so abasawo watuukidde okufiira tebakoze postmortem like kumanya omubiri gubadde kiki ekyaguse tebabadde baka namukola na mukazi yabizanye nga labirimu wabya nga process eyongera amaziga Deni yeta tatali iwo mu nsonga ezo. Okiridde wansi eddoboozi lyo. Ya tata nze simulabyeko. Ya simulabangako. Okay. So video ezo just ngirabye ku TikTok ka deni kankole follow up. Abantu ba informing then abana abayitaze okungubagirako omukyalo oyo. Okay, Brisha. Okay, thank you. Now, we have an interview yangi nawe birabika biwanvu. Nja kwa ki interview to fire. Kali, jia kamunda vile. Jia kama kutumi dali waneno. Nali yao kuchido? Sabra kuchido. Akukumye. Mbi kitu mpaya chituwa alo wala. Nge becoming bigger. Mpaya chituwa alo bambu bigger ngandi mwavu. Ate nangi mbade ina kugamba, Brisha wita agompe ye chituwa alo. Simu yangi. Umuntu. Wani tata wegolo dena mungu enako zina wanange enako zina uchi usazanga kawiriti okumaloku na kanyaka chupa ukano kano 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 wake up call kwa sima kolo wake up kano kenaji amba biva banange wate wate sanyo okakasa olimu mativu olimu mativu na okuchia owanko meo Wanji. Wanji. Ah, uchonkoze. Hey. Ah, uliwa kunze azaba longo mbo. Babi baba tukulira. Kan, male kukumwe yongeo kaweka pukola kalala. Ah, kalala tata. Mkumao. Mkulinze. Oh. Bachala wanange, evyange vya telela. Okuva mwagoro wangu wetandi kukosa ka wake up call. Okuva mubabiva organic natural and healthy product. Twafuna ka mwenyu mwenyu kumatama. Basangi wakulubaga road. Au ku access building. Atamu nange edagala liyawe. Bali kola nga bako ze so utonde. Telina side effect yuna. Wena rie yongu oli muami. Munange veyo kuate. Osanyu sechi senge. Katiguo mchala alieyo. Umwagara obu wabagani. Gano mkuwaga Wa genda mbabiva gula ka wake up call keke yuwe mu magezi gende ukamutwalire leka gosanyuka ya nasanyuka oluvanyuma mama ise babiva organic natural and healthy products bekwate na ufuna kwa mwenyu mwenyu buli yenali eyo okujja okwegulira kuuma kubaka kati nze sindi se sente zango olwa lero era kuuma kakano kantu se konka funye okuva mbalo nandi sanze kireka kamuli road Nera nze natandika okwenogera sente n'olw'ensonga bakyala bannanga mwenna abali eyo muleke kukkiriza COVID batuulako njagala mugende musindike busindisi sente deliverance akuuma nga kakutuukako deliverance yaba Ronald Sands tulina ekika ky'emberenge oba CGC ezisiikibwamu popcorn popcorn oyo mulungi manyi si nti buli popcorn yabwatuka kati bali nyansanizi twasa tuli bakasumazi bafuna obuzibu okufuna ekika ky'emberenge ezisibwatuka obulungi kati popcorn oyo wali ku office abwatuka obulungi gwe kola order yo eyetaze emberenge ezo ne akuumako tujja batubikutuusaako wona wona woli ne barunne nsanize kireka bayiza kuma akasika popcorn Skama sanela zewe ya misama tumandaga sigiri. Nkwanjulira program zula muna kuviki exclusive ya YouTube channel. Ngolino mwele zao Priscilla Suvilio Mukwano. Ngambela ne Vicky Genius the songwriter. Gowe na ya galo kuzulira omuntu kuzulira omwagarao. Totally sure of him or her over umudautinga. Jangu go in on your YouTube and type VIC Vicky exclusive tumukuzulire. Fake tugatula, ke tugata, elake tuwaula. Amina tu kuzulira cho ya galo kumanya. Share, like, comment. Okonene kade. Peace. Kwa gala nengire yoku biringa kubusa busa. Nakati tisaponha. Nye baba mbusa busa teba mbusa bako. Anonye kwa kilidizamu. Nyabo katusuviro uli lalinda kwa kuri ya kitingo kuburi lo muamio. Nensongazo.